Spicy chai nga nnemye okunywa. Banna, mwataddemu sukaali mungi. Gwe Spicy, nkugamba oli eyo onywanywagala onyumya n'abo. Kagrenade kafulumeyo mangu. Kagambe kaveeyo. John Black akola ki? Olwaleero mumponye ndi mulwadde, saagala kuleekaana na miziina gya musajja. Hey. Hey. Owai. Seka. Otuse. Ntuse. Seko lumbe lumumye seka. Ngo labi. Anti munange mbadde ngenda ku muzikiti. Era nalongo nanga abantu olumbe lwakulumba. Seko musujja gunnumide wikisezo. Wakavambizibwa ate kati nawe olwa. Siva munju, mbera munju bwenfuluma, nzirukana nkola ki? Ngolabye. Seko nze gw'olaba nsaze ne wait. Omanyi jajjawo yakwagala nnyo, toyinza butalwa. Jajja yasinga, ate ebiseera ebyo mbaddeyo wono kizibwe wange vinka. Nga ndiisa bulungi, naye ndabika bwenzize ku mmere ya wano. Njiraba. Lwaki abaana tebajja ne bajjawo ebintu bino? Enswera zonna zinyuka wano. Nice. Abaana bo nabo bannange. Nice. Mwali mu faiswali oba yabaaki? Abaana teyabakuza wadde nampisa n'emu. Abaana n'azaala ng'ali kabula essaawa n'omukazi n'atuuka ng'okubanga yabatuuma amanyi. Baana ki? Mbu Brighton. Brighton oyina n'omwana omuwala naye naye takufaako. Spice. Leero wali ono John Black. Namuyita mu ddalasa muyigirize eddiini ya kitaawe omwana yagaana. Seeka abaana basoma eddiini. Abaana bange bamanyi eddiini. Kati lwaki togumira ku babo Seeka? Abaana bo nedda. Kiki osinga okwagala Seeka? Abaana njagala bayiga eddiini eya kitaabwe. Abaana bave mu kuyimba. Muli mukalungi ki mu ddiini Seeka? Bagenda mu jjana. Abaana bajja kuzwanga olaba kitaabwe bwazi awuzuma buli wamu tayina kyasobola mu kitaabo kyajjana wagenda okubikulamu ng'enyalo gumu eriri ng'ogenda kuyingira Mama Brighton ebintu byenkugamba nze ndi yasaamirira ng'ommanyira nze Mama Brighton tebammanyira owulira ndi mulwadde naye nze nkusandabula mukyala gw'oba wawulira mu kitaabo kyajjana nga walaba erinnya lyo nga mweriri owulidde Seeka tambula genda mu jjana yingira nga ne zimalayika zikkubira enduulu owulira tojjanga obuzumya ni era Mama Brighton abaana bo tebasumya ddini abaana abange nze abeetuumira amannya baalina kuba basiraamu naye because kitaabwe tabafaako nze atambula ne ngenda nga nnonda emyera abaana abo ne balya. Okitegedde singa ddiini yali esobola obbaliisa mwali kutte abaana ne mbatula ne mubalizimbira ennyumba ku muzikiti owulidde Seeka kati tambula ng'ojja n'obukanzu bwo ng'otambula n'egyo emidaali gyo ng'otambula ova wano kammanyira Brighton era abaana tebayize eddiini empisa zo kale alinda bankomyewo todda gwa gasiya. Brighton, abaana bayigiriza eddiini, abaana agano batula ku madrasa ati. Baba gwe twalayo ababo, ammanyiira. N'omusujja guwonye n'okuwonya. Spice jangu otwalayo bino kamalo genda onyumiza Mama Scovia. Anange baseeka bamanyiira.